N'akomawo okusabira ab'omu nnyumba ye omukisa. Awo Mikali muwala wa Sawulo n'afuluma okusisinkana ne Dawudi, n'ayogera nti Kabaka wa Isirayiri ng'abadde wa kitiibwa leero! Alleluya! Eyeebikkulidde leero mu maaso g'abazaana n'abaddu be, ng'omu ku basajja abataliiko kye bagasa bwe yeebikkula, ng'atalina nsonyi! Dawudi n'agamba Mikali Dawudi n'agamba Mikaali nti, Kyabadde mu maaso ga Mukama, eyannonda okusinga kitaawo n'okusinga ennyumba ye yonna okunfuula omukulu w'abantu ba Mukama owa Isirayiri, kyennaavanga nzannyira mu maaso ga Mukama. Era nneeyongeranga okwetoowaza okukirawo, era nnaabanga anyoomebwa mu maaso gange nze, naye Abazaana b'oyogeddeko, abo balinzisaamu ekitiibwa. Mikaali muwala wa Sawulo n'atazaala mwana okutuusa olunaku. Alleluya! Tulaba omukyala ono nga muwala yali muwala wa Sawulo kabaka, ng'ebitiibwa awulira biri mu ye. Era bwe yalabanga kabaka, yali mukyala wa Dawudi, naye bwe yalabanga kabaka asinira Mukama, asanyukira Mukama, n'awulira okumunyooma mu mutima gwe ye. N'agamba nti, Kabaka omulamba n'okola ekyo? Alleluya! Ng'awulira ye w'amaanyi, alina ebitiibwa. Alleluya! Kati abooluganda, tuyige okuwa Katonda ekitiibwa. Omuwala ono tulabye nga Mukama yamugaana enda ye teyalaba ku mwana mpaka kutuuka kufa. Kubanga teyawa Katonda kitiibwa era yavaawo na kikolimo. Buli lw'otawa Katonda kitiibwa ogenda na kikolimo. Kati abooluganda tuyige okuwa Katonda waffe ekitiibwa. Nsaba yiga okwambula ebitiibwa ebiri mu bulamu bwo obiddize Katonda. Bw'olaba nga waliwo embeera yonna, ekitiibwa kiddize Mukama okole ekyo. Ono ekitiibwa bwe yakyesigaliza n'akolimirwa, yavaawo na kikolimo. Dawudi n'avaawo na mukisa kubanga ye yeeyambula ebitiibwa n'agaana ebya kabaka adda wali n'azinira Mukama. Aleluya! Ne mu budde nga buno tuyige okuwa Katonda ekitiibwa. Aleluya! Mu buli mbeera wulira ng'owa Katonda ekitiibwa. Ne mu tayimu yo, budde bwo, yigiramu okuweeramu Katonda ekitiibwa. Lunaku lwa Sande okimanyi nja kugenda ku kkanisa. Naye n'osooka ogenda n'osookako mu nnimiro, n'omala okulambula ku nnimiro, lunaku lwa kusinza Mukama. Ate wakiteeseteese nnina okugenda mu kkanisa. N'osooka omala okubuuza ku balirwana abeeyo gye muli, n'odda mu mboozi, n'odda mu mboozi, n'ojjukira oluvannyuma nti olina okujja mu kkanisa. Era ng'eggulu likulindiridde. Ogamba Katonda aba takulaba. Okulaba oli eyo oli mu bibyo. Naye ate weeteeseteese dda nnina okugenda wa nnyumba ya Mukama, n'ojjukira bujjukizi nti nnina okugenda. Ekyo tekiweesa Katonda wa kitiibwa akulaba kubanga akebera emitima gyaffe. Aleluya! Oluusi tumanyi n'obudde bw'ekigambo. Sigenda kwogera ku ba first service, kanjogere ku ba second service. Ng'omuntu akimanyidde ddala ekigambo omubuulizi alinnya akatuti ssaawa 6. Kati n'odda ewuwo n'okola byonna by'oyagala n'omanya nti ssaawa 6 n'olyoka omala okulwesuulako n'odduka n'ojja kigambo. Ddala ekitiibwa kiba kya Mukama. N'agamba ekigambo kya Katonda kitala. Ekitiibwa aba tokiddiza Mukama. Aleluya. Buli muntu ayiga okuwanga Katonda ekitiibwa ekimugaanira. Bwe tunaawa Katonda waffe ekitiibwa naye agenda tuyimusa. Aleluya. Nze omuntu omu yagenda n'annyumiza mbu ye gy'akuŋŋaanira wa mu nsi, naye mbu ye gy'akuŋŋaanira bw'osanga ekigambo nga kitandise tokkirizibwa yingira, teeka tokkirizibwa kuyingira, olina kubeera wabweru mpaka nga kiwedde n'olyoka oyingira. Naye ffe abaana ba Katonda abali mu kisa, oba okyali wakati mu kigambo esimu n'evuga. Aleluya. Tutu n'odduka paka weeru n'omala ogikwata. Aleluya. Nga n'omwoyo ali awo akulinze. Aleluya. Tuwe Katonda ekitiibwa. Bali oli yanga nti bo eri mu ekereziya tokkirizibwa, ogenda kusasamaza abantu. Aleluya. Ogenda kumalako abantu ba Katonda emirembe. Tokkirizibwa kujja ng'osaatuuka wakati mu kigambo, naye ffe n'oyingira wakati mu kigambo, Omwoyo Omutukuvu atudde, essimu nekulema okulindirira. Haleluya! Lwaki togiteeka mu silent waakiri n'omanya nti bwe nnaava mu kyaki ŋŋenda kusooka nkubira abantu abo? Kitegeeza osukkulumya deal zo, pulaani zo okusinga Katonda. Tuwe Katonda ekitiibwa.